Our struggle is not yet over. It is just beginning. Fellow Ugandans here in Uganda and abroad, I bring greetings to you. First of all, let me take this opportunity to thank all Ugandans for turning up in massive numbers to vote. We saw millions of Ugandans lined up to vote in different areas across the country. It was definitely unprecedented. Thank you very much for accepting our message to turn up in large numbers and vote. Thank you for taking seriously, very seriously, matters pertaining our country, Uganda. I also want to appreciate all the citizens for voting for change. I have no doubt in my mind that the vast majority of you Ugandans voted for change yesterday. It was indeed a protest vote against General Museveni's murderous regime of blood and national shame. Now, General Museveni, aided by Mr. Byabakama, the chairperson of the Electoral Commission, other state institutions, and shamelessly some media houses are trying yet again to usurp the will of the people of Uganda. The people of Uganda voted massively for change of leadership from a dictatorship to a democratic government. But Mr. Museveni is deliberately trying to paint a picture that he is in the lead. What a joke. Last night, even before counting was completed in some districts, NBS television started broadcasting results showing that General Museveni was leading by 63%. Following a clear script, they hosted biased individuals and lend credence to the outright broad daylight robbery of the people's victory. I want to remind all the media houses and other corporate companies and citizens that the citizens are watching, and all of you who are participating in this conspiracy to defeat the will and victory of the people of Uganda will certainly face the consequences of your actions. Now, let me first of all remind all Ugandans about the illegal, high-handed actions which Museveni and his regime of blood have undertaken to set stage for the worst rigging this country has ever experienced. All of you know the violence and the impunity we have had to endure, the violence and impunity that we've been subjected to on the campaign trail. About 2 weeks ago, the regime arrested my entire campaign team, tortured some of them, and charged many of them in a military court before remanding them to Chitalia prison. These comrades had already taken on critical roles not only on the campaign trail but also supervisory roles on the election day. As the election drew closer, the regime stripped itself further naked. Their intentions were laid bare for everyone to see. First, they switched off social media to prevent Ugandans from communicating as well as following what was going on in the election. Many Ugandans managed to bypass this blockade and started using VPNs to access social media. Ugandans could then share videos of the incidents that were going on in the election. The regime had another problem on its hand. On the 3rd of January, we had announced the U-Vote application. This is the app which we had developed over time. We developed this app to enable us to receive results from across the country in record time. The app had other functionaries. Citizens would have been able to upload the videos and incidences that were going on in various parts of the country. Knowing that this would expose them to the world, the regime, in an unprecedented manner, moved to switch off the internet completely.
and they indeed switched off the internet completely. If they had nothing to hide, why keep the citizens in the dark? Why keep the world in the dark? They denied accreditation to election observers, including the European Union and the United States. Museveni knew what he was planning to do. He could not stand an election being observed by independent poll observers. Local media houses were ordered not to report incidences of vote rigging and violence by the military against the citizens. Yesterday on election day, as the nation went to the polls and the regime engaged in incredible acts of violence and rigging, without credible election observers, coupled with intimidation or compromised local media, as well as the internet switched off, Museveni had a field day. As we have been saying, a week to the election, the military and the police conducted operations in different districts of the country where our sub-region and district leaders were arrested and kept in prison without charge. Many of them in the districts of Lira, Moroto, Bunyangabo, Bundibujo, and very many others were arrested only to be released yesterday evening after election without any charge. Yesterday in Western Uganda and Northern Uganda, many of our polling agents were arrested and many chased away from polling stations. This happened in various counties and sub-counties of all districts in Western Uganda, as well as areas of Northern Uganda. In Kamwenje, Minister Frank Tumwebaze ordered for the arrest of all our polling agents within the district. In Butaleja, in the eastern region, Minister Irene Muloni ordered the guards to beat up all our polling agents and detain them. Let me make this unequivocally clear. Almost in the entire region of Western Uganda and Northern Uganda, there was actually no voting. We received thousands of calls and messages telling us how the election was a complete sham in those areas. In Bunyangabo, in Chitagwenda, in Kabale, in Rubanda, in Barara, in Chiruhura, in Kazo, and Isinjiro, and many other districts, there was no secret ballot in most polling stations. The military gave people pre-ticked ballots. They gave them pre-ticked ballot papers. In other cases, some people were ordered to vote from the desk in the presence of everyone. In Kwania, in Bulambuli, in Karenga, and many other places, some ballot boxes were opened and ballot papers were put in there. In several areas of Isinjiro, Kabale, Mbarara, and the districts of Karamoja, people were told that ballot papers for the president had already been ticked. All they had to do was to vote for their members of parliament only. Good enough, some of these irregularities were recorded on video, although in some areas the military confiscated or destroyed the phones and cameras that were being used to record these grave irregularities. We have so much footage to share with the world. We know that the media was ordered not to cover such incidences, particularly the local media. And indeed, in many cases, media practitioners gave us information and evidence because they knew, and they also still know, that such information would not be allowed on radios and TV stations. We are aware that even as we speak now, soldiers and other operatives are currently deployed in several media houses to ensure that Mr. Museveni's will is effected precisely. At the National Tele Center, Mr. Byabakama is not in charge. The chairperson of the Electoral Commission is not in charge at all. Several operatives have been deployed there for several days. Byabakama is only there to come and announce what has been given to him by these operatives. No wonder, out of the results that have been announced so far, they are concentrating on areas where it was very easy for Museveni to rig. If you check the data
most districts of Uganda and eastern Uganda, where General Museveni was defeated decisively despite the rigging, they are not being announced. Mr. Musinguzi, the Commissioner General of Uganda Revenue Authority, has been stationed at the National Tally Center, and we are being told that he is directly in charge of the operations to defeat the will of the people of Uganda through manipulating the results. If not for these evil intentions, what role would the Commissioner General of Uganda Revenue Authority be playing in an election? Our people have been asking Mr. Byabakama to tell them where he is getting the results he's announcing from. However, Mr. Byabakama and his team do not know. They don't seem to know where those results are coming from because they are not in charge. All this is intended to dampen the mood of the citizens of Uganda and to create an impression that their effort was in vain. Now, fellow Ugandans, even with all these election irregularities, which we shall share with the world in the coming days when the internet is restored, we secured a comfortable lead against General Museveni. In eastern and central regions, Museveni won very, very few polling stations, even after massive irregularities. In northern Uganda, we won many areas despite the rigging. In western Uganda, like I've already indicated, there was literally no voting, especially in Bunyoro, in Utoro, in Ankole, in Kigezi, and in Rwenzori. Countrymen and women, I am very confident that we defeated the dictator by far. I call upon all Ugandans to reject the blackmail. We have certainly won this election, and we've won it by far. General Museveni and his small clique of oppressors are trying yet again to impose themselves on the people of Uganda. The people of Uganda will and must reject the blatant usurpation of their will and their voice. I want to ask all Ugandans to remain firm and confident that through this election we have spoken, and we have spoken clearly. The dictatorship is failing. Right now, the RDCs, the DSOs, and all other operatives are hunting down our agents and coordinators, trying to take away the declaration forms from them. Several of our phone numbers, including mine and my wife, have been switched off. They've been disconnected illegally. The military is deployed everywhere. The dictatorship is in panic. In the coming hours, I will once again address the nation and hopefully speak about the way forward for our people. But ultimately, we are removing a dictator. I thank you, ladies and gentlemen, for God and my country. Mr. White, what is your plan now? Right now, I'm in touch with my team, and we are going to meet and discuss and forge a way forward, which, like I said, I will be in the coming hours communicating to the people of Uganda and the citizens of the world. Will your plan be hinged on the law, or are you looking at other measures? What are your options? Right from the beginning, we have stood by the law. We are law-abiding citizens. We are non-violent. We are not criminals. We do everything we do within the law, and we shall do everything we will do within the law. Does that include protests, Mr. White? According to the laws of Uganda, it is legal to protest for a right. Therefore, every legal option is on the table for us. You mentioned the U.S. was among the countries that did not deploy observers. Do you think that the U.S. is acting in a hypocritical way in terms of democracy in Uganda in relation to our elections? Well, it is not. I'm not in the position to determine whether the U.S. is acting hypocritical or not. It is on how they act that they will be determined. But they continue to give Uganda support. Well, You cite all these cases that they should be citing too.
Among the many moves that we intend to do is to call upon the development partners not to continue acting in a way that makes them appear like their partners in crime with General Museveni. We hope to call upon them not to continue supporting criminality. We share common values of respect for democratic principles, and it is our hope and prayer that the United States and all other development partners will stick by those values, the values that bring us together. Mr. Wine, how many polling... The internet has been completely shut down. However, we have been and continue to communicate with our teams, those that have phone numbers that have not been illegally disconnected, and in the coming hours we should be able to give a comprehensive report and update on the same. Yeah. As we speak, the counting of votes is not more than 5%. Isn't it still very early to declare the provisional results? For starters, we mentioned about the irregularities and the illegalities that have been ongoing. But one of the most grave illegalities and irregularities is for the chairperson of the Electoral Commission to seemingly not be in charge, to be announcing results that he cannot show the world where they're coming from. So among many irregularities that we are combating, that is included. For the English-speaking people, this is your opportunity to learn Luganda. Olutabaalo lwaffe terunaba kuggwa wabula lutandika butandisi. Bannayuganda bannaffe mwena abatulaba wano e Uganda n'abali e Bunaayira, kasooke ntwala omukisa guno okubeebaza mwenna olw'okuvaayo mu bungi ne mulonda. Kyabadde ky'amaanyi, kyabadde si kya bulijjo, kyabadde tekibangawo okulaba bannayuganda nga mulonda bangi bwe mutyo. Njagala okubeebaza olw'okulonda enkyukakyuka, kubanga kirikiriya nti bannayuganda mwenna mwalonze era nga mulonda nkyukakyuka. Kaakati Mwami Museveni ng'ayambibwako omwami Byabakama, ebitongole ebya gavumenti mu buswavu bw'ekitalo ne emikutu egimu egy'amawulire omuli TV ne radio ezimu bagezaako okuyamba Mwami Museveni okulinnyirira eddoboozi ly'Abannayuganda lye bayoleseza olunaku lw'eggulo, nga bagezaako okulaga Mwami Museveni nti yakulembedde mu lwokaano luno, newankubadde kirikiriya nti Mwami Museveni twamuwangudde, ate nga twamuwangudde nga tumuleebya nnyo. Nabadde ndaba olunaku lwajjo nga ndaba ku NBS TV wakati mu buswavu bw'ekitalo nga bagezaako okubuzaabuza eggwanga nti Mwami Museveni akulembedde n'ebitundu 63. Ekyo nno kya buswavu, era njagala okubategeeza mwenna emikutu egy'obwannakyewa, emikutu egiri corporate oba egya bizinesi ne bannayuganda mwenna abakozesebwa okugezaako okulinnyirira eddembe ly'Abannayuganda n'ogezaako okubuzaabuza eddembe ly'Abannayuganda nti wajja kubeerawo okusasula olw'ebikolobero bye muli mukozesebwa okutuukiriza. Kakati nakyogeddeko dda era nziramu kiddiŋŋana nti bannayuganda ffenna tujjukira obumenyi bw'amateeka obubadde bwolesebwa ebitongole ebikuuma ddembe ne gavumenti ya Mwami Museveni nga tuli mu kampeyini. Mwena mwalabye ettemu eryabaddewo mu kampeyini, mwena mwakimanya nti wiiki 2 eziyise bayoola bannange bonna be mbadde nabo ku campaign trail. Abo nno nga omulimu gwabwe tegwali gwa kubeera ku campaign trail kwokka, wabula nga balina n'obuvunaanyizibwa okuyamba mu kukuuma akalulu kaffe. Okulonda bwe kwabadde kusembera, mwena mwalabye nga wakati mu buswavu obw'ekitalo gavumenti ya Mwami Museveni yayongedde ne yeeyanika nejjako social media nga teyagala bannayuganda bawuliziganye, ne kubanga era bannayuganda baadde baagala okumanya ebigenda mu maaso mu nsi yaabwe bagenze ku mikutu egya VPN. Kakati
batandise okugabana n'ensi yonna ebifaananyi n'ebyo ebigenda maaso mu mutendera gw'okulonda, era ekyo tekyakomyawo, wabula Mwami Museveni ne gavumenti ye eyamusibira mu bbwa ne basalawo ne bajjako intaneti yonna yonna, Uganda negenda mu kizikiza. Basebo ne banyabo, ebyo Mwami Museveni yabikoze kubanga tayagala nsi erabe bumenyi bwa misango bwakulembedde. Ebyo na byonna gavumenti ya Mwami Museveni yabikoze kubanga tayagala Bannayuganda balabe bubbi bwa bululu, ne Bannayuganda n'ensi yonna kulaba obubbi bwa bululu obugenda maaso. Naye okusingira ddala ekyo yakikoze kubanga nga 3 omwezi ogwa January twalangirira titwalina application gye bayita U-vote kwe twali tuteekateekedde okugattira omugatte gw'ebyo ebivudde mu kulonda tubituuse ku bantu mu budde bwennyini. Mwenna mwalabye nti Bannayuganda bakozeseza essimu zaabwe, era tubategeeza nti mu nnaku ezijja nga intaneti ezzeeko tuteekateeka okubatuusaako byonna bino. Mwami Museveni alowooza biwedde, naye ffe twongera omukakasa nti tebinnaggwa. Olunaku lw'eggulo nga Bannayuganda bagenze okulonda, mwenna mwalabye nti Mwami Museveni oluvannyuma lw'okulemesa abannamawulire ab'ebweru okujja wano n'abalala ne babagoba ne badda nfuluma eggwanga, oluvannyuma lw'okulemesa ekibiina ekigatta amawanga ga Bulaaya ekya European Union ne abo abalaba abagenda okwekennenya okulonda oba aba observers abava mu America, babalemesa bonna nga Mwami Museveni tasobola kukkiriza nsi kulaba bumenyi bw'amateeka bwakulembera wane Uganda. Era n'emikutu egy'amawulire gya wane Uganda tumanyi nti bagitiisiza ne babagaana okulikodinga ebyo ebikolobero ebyadde bikolebwa ebyokubba obululu n'okutulugunya abantu mu kulonda. Era n'abo ababirikodinze bannamawulire bangi bategeezezza nti tebisobola kukkirizibwa ku TV na ku radio zaabwe. Bingi tubiina, bingi tukyagenda maaso n'okubifuna. Ensi bwe yabadde eronda Mwami Museveni, kubanga tewabaddeyo bakalabalaba bakulonda, kubanga bannamawulire babadde babasitopinze, kubanga ne intaneti babadde bagisazeeko, yagenze maaso ne yeekeja wakati mu kwolesa obuswavu obubbi bw'akalulu n'okutulugunya abantu. Nga bwe tubadde nga tubagamba baganda bange nti military amagye ne poliisi bakola za operation ne bagenda nga bakwata ba agenti baffe n'abakulembeze baffe okwetoloola eggwanga lyonna. Bangi babasibye ebbanga erisukka wiiki nga tebalina musango. Twamaze kulonda ne babata kubanga babadde bamaze okukola kye baagala. Mu district nyingi nnyo nga kwotadde district ey'Erira, ey'Emoroto, ey'Ebunyangabo, ey'Ebundibujo n'endala nyingi nnyo bakutte bannaffe, bangi bakyali mu makomera, bangi bakatandika obbata. Olunaku lwajjo mu bitundu bya Western Uganda ne mambuka ga Uganda, bapoling agenti baffe bangi babagobye we balondera, abamu ne babakwata. Kino kyabaddewo mu bitundu bingi nnyo nga kwotadde Kamwenge. Ate Kamwenge yo Minister Frank tumwebaze yalagidde amagye ne poliisi bayole bapoling agenti baffe bonna era ne bakwatibwa. Ebutalejja Minister Irene Muloni yalagidde abakuumi be ne bakuba buli yabadde ne kamera ba agenti baffe ne babakwata ne babajjawo, bangi tetunababalabako, abalala babasibye. Njagala eno ensonga ngiteeke mu bigambo ebitabuzibwabuzibwa, mu bigambo ebirikiriya nti mu bitundu bya Western Uganda ebisinga tewabaddeyo kulonda. Twafunye amasimu ne messages nyingi nnyo nga ziri mu 10 nga bategeeza nti okulonda eyo kwabadde kwabwewussa. Ebunyangabo, Ekitagwenda, Ekabaale, Erubanda, Embarara ne Kiruhura ne Kazo ne Isingiro yo tewabadde kulonda kwa kyama. Mu polling station ezisinga amagye gabadde nga gawa abantu obukonge, nga gawa abantu obululu, nga gamaze obutikinga nga gatikinze Mwami Museveni. Mu bitundu ebimu
abantu balagiddwa okulondera ku mmeeza nga tewali kweka nga buli omu alaba era nga babalagira n'okulonda nga babalagira Mwami Museveni. Mu bitundu by'Ekwaniya, eby'Ebulambuli, Ekarenga n'ebitundu ebirala bingi mu region eyo, obubokisi obumu obwabaddemu obululu bwaguddwa amagye ne poliisi ne batandika okupakiramu obululu ng'ensi yonna eraba. Mu bitundu bingi ebya Isingiro, eby'Ekabaale, eby'Embarara ne district z'e Karamoja, abantu bategeezeddwa nti tewaabadde bululu bwa kulonderako pulezidenti, bwabadde bumaze okulondebwa era babakkiriza kulonda ba MP baabwe bokka. Ekirungi nti ebisinga ku bikolobero bino byakwatiddwa ku vidiyo, newankubadde ng'ebitundu ebisinga amagye ne poliisi bawambye ezikamera ne simu z'abantu ababadde babirikodinga, naye nga bwe tubategeezezza nti mu nnaku ezijja nga intaneti ezeeko tujja kusobola obiraga ensi yonna ebirabe. Tumanyi bulungi nnyo nti bannamawulire balagiddwa obutalikodinga before Nambeera yakuba abantu nakubba bululu, era bannamawulire bangi nnyo bategeezezza nti n'ebyo balikodinze tebijja kulagibwa ku TV na radio, naye tubasuubiza nti intaneti weddirako oba wetufunira ekkubo lyonna lyonna tugenda biwanika ku intaneti ensi yonna ebirabe. Essaawa zino tumanyi nti amagye ne poliisi n'abo ba operative ba gavumenti ya Mwami Museveni yamusibira mu bbwa bateekeddwa ku zi TV ne ku zi radio zonna balagire abo abasoma amawulire n'abogera eri eggwanga balage Mwami Museveni nga bw'akulembedde newankubadde si bwe kiri mu bantu. Kati ku National Talent Center gye bagattira obululu, Mwami Byabakama ng'ono yalina okuba ng'akulira akakiiko k'ebyokulonda, si yali mu mitambo. Tumanyi nti bannamagye ne operative bangi abakolera gavumenti babadiployinzeyo babataddeyo okumala ennaku nnyingi. Mwami Byabakama aliwo just kusoma ebyo ebimuweereddwa nga tamanyi na gye biva. Tekyewuunyisa nti results ze balangiridde okutuuka ku ssaawa eno basimbe nnyo siira mu ebyo ebitundu Mwami Museveni yabadde asobola okubbira obululu n'okukola ebyobuswavu byonna byonna nga takubwa ku mukono. Ebitundu bya wano mu Buganda nga bwe wasinga okumpi ebivudde mu kulonda tebirangirirwa. Ebitundu bya Eastern Uganda ne bitundu bya Northern Uganda gye twawangulidde Mwami Museveni nga tumuleebeza wala nnyo tebaagala kubisoma, kubanga baagala okutiisatiisa abantu n'okuteekawo ekifaananyi ekyo ti Mwami Museveni yakulembedde. Munzikirize ne kino kibagambe nti Mwami Musinguzi ng'ono ye Commissioner General oba akulira ekitongole ekisolooza omusolo ekya Uganda Revenue Authority yateekeddwa ku National Talent Center, era abaliyo abantu baffe bategeezezza nti yali mitambo yalagira buli kimu okolebwa okulaba nga babuzaabuza eddoboozi ly'Abannayuganda, kubanga singa ekigendererwa si kyakubuzaabuza abantu, singa ekigendererwa si kyakugezaako kukyusa ddoboozi ly'abantu, omukulembeze wa Uganda Revenue Authority yandibadde akola kyalina mulimu ki mu kugatta obululu. Lwaki olunaku lwa leero yagaba ebiragiro gye bagattira obululu? Ekyo kya buli omu okwebuuza. Abantu baffe babadde babuza Mwami Byabakama nga baagala ababuulire ezo results zagamba ensi azijjawa, naye Mwami Byabakama ne ttiimu ye nabo kiragira ddala nti tebamanyi gye biva, wabula omulimu gwabwe gwa kubisoma. Kitegeeza nti si be bali mu bitambo gy'akano akalulu. Bino byonna bigendererwa kumalamu bantu maanyi, bigendererwa kukakanya abantu, kukakanya moodu yaabwe na kusaawo kifaananyi nti balondedde bwereere, ekitali kituufu kye mbakubiriza obutakkiriziganya nakyo. Kati bannayuganda bannange mwenna abampuliriza wano e Uganda ne Bulaayira, njagala obbategeeza nti newankubadde waabaddewo obumenyi bw'amateeka obungi, obubbi obungi, njagala obbategeeza nti twawangudde kano akalulu. Kano akalulu twakawangudde, ate twakawangulidde ku magini y'amaanyi nnyo. Njagala n'obbategeeza abaganda bange nti intaneti oluddako tugenda kubalagira ddala
buli kimu nga bwe kyatambudde, kubanga ebisinga tubiina ate n'ebirala tukyagenda maaso okubifuna. Mwai Museveni yawangudde mu butundu butono nnyo ate nga yawangulidde ku kamagini katono nnyo. Naye nga bwe mbategeezezza nti naddala mu bitundu ng'ebya Western Uganda yo tewabaddeyo kulonda. Mu bitundu ebya Bunyolo, ebya Tooro, ebya Nkole, eby'Ekigezi n'eby'Erwenzori. N'olw'ensonga eyo bannayuganda bannange, nze ndi mugumu nnyo tinakyemalira, twamuwangudde mu kalulu. Era saawa zino agezaako okufuba okukyusa eddoboozi ly'abantu, agezaako okukozesa amawulire nakozesa zi TV. Nkunga bannayuganda mwenna obutakkiriza buno bubbi, obutakkiriza kulinyirira ddoboozi lyammwe na ddembe lyammwe. Kuno okulonda twakuwangudde. Mwai Museveni n'akabinja ke akatono akaba batunyigiriza bagezaako era okwesiba ku bantu newankubadde abantu balaze eddoboozi lyabwe. Bannayuganda bakunga bayimirire ku magulu gaabwe, babeere bavumu, babeere bagumu, eddembe lyaffe tuliremereko, tulabe nga tulifuna. Njagala obategeeza nti mu ssaawa eziddako nja kuba njogerako gye muli nate okubakubira ettooki n'okubalaga kiki kye tuteekateeka okuzzaako. Naye era mwenna mwakirabye, bannayuganda bali wano n'okwetoloola ensi yonna, tinakyemalira twamuwangudde, era oba nakyemalira bwe ne gavumenti eyamusibira mu bbwa kati etandise okusebengerera egenda. Saawa zino ba RDC, ba DISO ne bannamagye n'abapoliisi bali mu kuyiga ba agenti baffe ne ba coordinator basobole okubajjako zi DR form ezirina obukakafu nti twawangudde. Saawa zino essimu zaffe nga mumuli eyange n'eya mukyala wange n'essimu zonna ezikozesebwa wano ewaka zonna zasaliddwako wakati mu bumenyi bw'amateeka. Ekyo kikulaga nti nakyemalira ali mu panic. Naye nze ndi mugumu, era bannayuganda mwenna njagala mbeere bagumu. Nga bwe mbategeezezza nti mu ssaawa ezigenda okuddako nja kweyongera njogereko gye muli, mbategeeze kiki kye tuteekateeka okuzzaako basebo ne bannyabo. Naye njagala obeebaza nate olw'okubeera abagumu, olw'okuvaayo mu bungi ne mulonda, n'olw'okwagala ensi yammwe, era mbategeeze nti eno firimu tennaggwa wabula etandika butandisi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ku lwa Katonda n'ensi yange. Kyewuunyisa nti abakulembeze baffe aba NUP newankubadde bangi obululu bwabwe bwabbiddwa wakati mu buswavu n'omu bumenyi bw'amateeka, naye era abantu bangi beebereddemu, era kikulaga nti abakulembeze ba MP ba NUP bawangudde era bawangulidde waggulu. Naye ate yonna gye tuwangudde ebitundu ebisinga tubadde tufuna obululu oba oliawo buli mu kitema kyekimu ne ba MP, ate obulala nga bwange buli waggulu nnyo ne kuba MP baffe. Ekyo nno kyongera okulaga nti Mwai Museveni kano akalulu kamulakidde. Njagala nnyo bwe mba njogera ne bannayuganda bantunuulire nga just omu ku bannayuganda 1,45,000. Newankubadde ebikolobero bingi bintusiddwako nze ng'omuntu, naye siri wanjawulo ku bannange. Bangi bannange bali mu makomera essaawa eno, nze ndi waka. Bangi bannange bagiddwamu amannyo. Bangi bannange bali ku bitanda balwanirira bulamu bwabwe. Bangi bannange battemulwa era twabaziika. N'olw'ensonga eyo sisobola kutandika kutunulira bulamu bwange nga waliyo ne bannaffe abataddewo obulamu bwabwe ne butirimbulwa. So sijja kutunulira ku bituuse ku nze wabula bitutuukako ffenna nga bannayuganda. NUP parliamentary candidates are leading by far is evidence that we are leading. And just to let you know that the majority, many of our NUP candidates were getting the same range of votes with me, and in very many cases, I as an individual was getting even many more votes
than our NUP candidates. So that alone should show you that General Museveni is finding a very hard time to rig this election. He's finding a very hard time to alter the results. And that is why they are not relaying what is coming from the polling stations. They are just fabricating their own numbers and ordering Mr. Byabakama to announce them.